많이 무산일이 산요. 감발로. 아테 야토 카비아 무고. 오바 고콜라치. 어머니 예 패스래 고물라. 카테. 어머야 야토 놀이래 싸우. nga subira okuba nga omuntu ondi akyali mulamu kati kyokka mulaba naye ekyomukolera kimubute oba gokolaki kati yagenda olaba obudde obuyineko ngaye aba takyali mulamu ng'ekyokumukuba tekyetaagisa ate mulowooza muyaayadde engulu.